kati wetegereza amaanyi g'eddogo ali mu kukoowoola mulamba laba amaanyi kati basi kati firimu etandise nasooka kukola nga gumaze okusituka laba ekikumi temuli n'omu yasigala mu nju tuwulira amaanyi g'eddogo basi kati gutuuse kati agulina mu kisenge kye kekakatuke tukulembedde n'okuba kayita amaanyi g'ebonyolo ke kafirimu akalisa zino ku lutimbe gwali ewala sembera olaba omuzimu babekiro kati kuyiga kati nga jjajja ali ku misoni jjajja nalabika walimu oti walimu newaba ewuwa baakola omanyi bajjajja asobola okugamba gwe gendeeko ewuwo nja kwogera naawe kati wetegereze ali mu kulaba omukulu ono yagala ssente ono kale bba jjajja yagamba kikikira maaso mukulu tebamusinga amaanyi mukulu nadduka mulingi koyo olimba sembera busembe zitandike twasumuludde dda ng'eyakawandisa omita bidandi Nuruddin yakoze ku olufeya esega wa John Bosco continuity ekidde Esteleo ng'eyakoze ku locations manager Feripo omwana w'abandi wakoze ku visual makeup kidde Esteleo kati nga sega yakutte ku bya transport gwe woli wonna yali anguwa misinde kuba director waako ebidandi Nuruddin oyo mu kuwandika firimu awandiisa empitirivu Buganda wange naye kati eruka tulabe tuli ku eno amaanyi g'ebonyolo ate okuva ku luli nasembayo okujooza ikuba terimboze ku luno tuba tuli awo twatandikira mu kafo kano baliyita essabo kati omukulu ono batambudde bonna n'akatulyo kaako kale kugamba balaga nti gye babadde bava ate beerabiddeyo omanyi ng'onaagendewo mu lubaali si wangu ogendayo ovaayo bagamba totunula kyennyumanyuma kati omukulu beerabirayo amuleete ensonga ze nga ziri awo nenene nengamba naye tekirema jjajja obwavu bunzita kati kiki kyoyagala jjajja njagala bugagga ensonga ereese omukulu ono kati omukulu ono kitegeeza balina enkolagana ne jjajja ono kati aleese munne wabula ensonga ze za ssente ayagala ssente ngane wano natuuka jjajja nga mbonyebonye ensonga eziri mu ddiiro jjajja amugamba ng'olabika tonatuuka kuba na ssente omanyi yamugambye nti jjajja munnange wakandaba buto naye mbonyebonye ebizo byensanze bisinga ebyabakadde abalina envi jjajja nedda mbonyebonye jjajja yamugamba tekisoboka tosaanidde totusikiridde kwegamba oliwo omuntu alina okuba n'essente bweyenkana tuli mu kuyiga amugabe koye jjajja mbonyebonye kati gwe emyaka gyo gyetaaga negikulaakulamukku okufuna kasente n'okula mu birowoozo n'okula mu myaka n'okula ne mu kufuna sente zeetaaga omuntu asobola okubanga azikwata bulungi okiwulidde ssente siza kumala gaggwira n'omuntu osokubeera ne ssente ng'oli mwana muto naye nga buli muntu yenna omukadde akuzeeko omubbi kyova olaba nti osobola osangibwa n'okubwa eŋŋoomi oli naakulaba nga ssente ze ggwe ozirina kwegamba amulaba nga abulamu kituufu omuntu osobola okuba nga obulamu java kirinye muzzukulu kyenagamba okukola onoyisa okikola jjajja kyonna kyonaŋŋamba kyonna ndi mwetegefu mu byonna bye baayogera yakakasa nti jjajja neetaaga ssente entuuse yamugamba kale tekirina buzibu muzzukulu kati waliwo ebyalina okukola abakazi bwe nazikuwa onoosobola okubanga otuula mu mbeera ey'abalina ssente nga yamugaso obadde okimanyi nti nno bw'oba olina ssente waliwo embeera omuntu zolina okubaamu omuntu alina ssente omuntu alina ssente taduula omuntu alina ssente waliwo ebintu byotakola okitegeera kulinnya banno ku mugundi nti baana enkusasula bannange anga ogenda kukola bwoti kale tukole tuti muzzukulu wabwe ntunula wano ndaba ng'olina omukyali eka tutandise firimu kaakano njagala omumale sabbiiti bbiri nga twegata naye onokyesobola
Jajja w'ekibiri njazimala. Ensonga zitandise empende ez'okubanga afuna ssente ng'agagga wala afuuka omugagga. Kale jjajja yamugamba nkulaba wano olina omukyala ku nsonga zino nga tugenda okukola ki okutandika ku lutawo lw'okufuna ssente koyina omukyala zino ensonga tezeetaagamu kwezikwata kigwo nti jjajja ekyo nja kikola okumala sabbiiti mmeka wazindaba 2 nti jjajja ekyo kyangu nnyo naye njagala bwenzikuwa byenkugambye okubanga okola wano sente zange oziite otazireeta togenda kubukala mu bugagga bunze nkubuulira kandi ete anaku obugagga. Kale no mwana tu nga bakkanyiza jjajja yamugamba waliwo omutango gw'olina osasula kati bwe yamugamba okumuwa omutango ogwo n'amugamba byonna by'obunaba obituukiriza ssente ezo zigenda kujja mutuufu omusajja yali sseke bwa sseke kati mukukanya omutango n'amugamba bonaaba ofunye ssente ojja kunsasula nno jjajja waddala. Kale nno bwe luvannyuma lwa byonna okubikkaanyaako yamuyitira nabuzaana kati emikolo gitandise okugenda mu maaso nga bw'ogiraba tisooka onywe ku kakompaako. Bw'atyo jjajja nazzaayo ekiki nga nabuzaana amaze okunywesa ku muki ku musajja ono alina kyamuwadde kyonna nga bw'okirabye. Kale bwe yamala n'amugamba kati muti genda otandikira awo muganda wange tulabe ng'ate ekyonoonya okifuna. Twadda sayidi eno omukulu nga bawala bwawo kye bayita okuwala olima nga bw'okola ki bw'osamula bw'olonda bw'okola otya. Lima bulungi lima kasooli oyo nga tomutali ensonga nti kati munnaye bw'olima n'omukulu wabawo ebakuyigiriza buli wobeera wali omukulu wabeerawo ekintu ky'oyiga buli kadde ky'oteeka mu mutwe era bw'olima ne jjajjaawo agamba nti ate olumbugu lulondo olumalemu kati kolaba oti basalira bwe bati babeera bakuula kino. Kati munnange taata bwe yatandika okitegeeza omuntu aba akooye koya Katonda agenda asala endagala maama n'agamba kandwekwatiremu omanye abadde asalira sembeera etandise nti omwana yagenda asalira endagala atemere ettooke agenda afumbe kati aba mwana muwala. Kwegamba ina kyeyali asuubira wano eno kaŋŋambe ettooke agenda okulaba ettooke eribiira waddagira badde wano liriddawa mutuufu byamusobera ambye nti buli wabatte omu ssente eno tabaayo okuba bangi abasumbuwanye ate aba mukazi wooweeri. Kati ensonga z'abakulu we basikangana kuba kugeya abantu b'omu byalo kati bwe bali awo omwana kwe kubayita nti anti maama gy'olabi waliwo kyessategeera bulungi. Ate omwe bati bamuwadde ssente kikirungi abakyala bonna olira okugeya abakulu b'ebyalo bosi bakwataganako kuba kugeya bwe kiri lyange balibbye ettooke lyenatereka erya Krismasi. Kati munnange maama bw'atuuka omwana amugamba ate ettooke ly'ogambye ate munaye ettooke weeriri ettooke balibbye nti ate ettooke lya Krismasi. Kale kwegamba omuntu bw'aba mulimi ateekateeka buli kintu kye bwato ne bakoola taata nti jangu olabe gy'olabe bino Ssaalongo gy'olabe ekyo twaguliddwako waneena ate munnanga bali ennimire mbadde mbiwulira kyekiriwa ettooke lino lyenatereka erya Krismasi ettooke okulibba nze njagala mmere. Kati lukalabaaye abagambye nze njagala mmere temumbuulire ettooke lya Krismasi ekyo kyali kikoze eki musajja talinza butayomba kuba kati omugulisa ettooke ku Krismasi ennaku zino zengedde yagamba nedda saagala mulina olukujjukujju mwatunze emmere. ettooke lino nange nalisiba bulungi nnyo neŋŋamba nti ettooke lya Krismasi naye nange nyakunya okulaba nga mugogo guguno mwereere akati gwe weebuzaabuza ne muwalawo kati wulira akibambaza kati gwe ne muwalawo mmwe mwatunze ettooke mmwe mulina olukujjukujjo mwaguze kati engoye za Krismasi njagala mmere saagala kuzannya mumpulira saagala kuzannyira mu zino nsonga. ku lunaku mugenda kulya kawunga naye kati nga nze nsobola akirangiridde bagenda kulya kawunga teri mu butuufu omubbi w'emmere mubi oleeta enkaayana mu bantu oleeta ekatabanguko omuntu asiba emmere ye n'asiba nti guno omunyonyi gwakulya ku lunaku lukulu amazima gali nti embeera si nnungi mu butuufu omuntu abadde ku nkumbi bw'olaba nti ettooke weriri omutima gukakkana kati enze kati ku mutango gwa ttooke sigenda sikkiriza babbi bali mu nnyumba bababbi bonna bafaano nti bazze kubba. Kale muzeeyi yakifundikira bwatu n'akibateekako n'akibambaza nti mmwe mumanye ettooke gye liri njagala mmere nze sagala kuwulira era Krismasi njagala mmere basi kyo mujja kulya lumonde mujja kulya muwogo mujja kulya kawunga lidde kyo oba mulidde kyo ebyo bikwatagana kumu temugenda genda mu maaso genda kunvevengeraawo
zine toke bali bye mmere baji bye tisoboka musajja mukulu yajja munnange acyankalanye mutuufu yakyankala n'okugamba n'enkumi sijja kuddamu kulima kati abakkirira kwe kusisinkana tono muganda we ogamba nti ettooke litukumye ligenda okuba lunaku olukulu tetooke bali bye obutuufu emmere ekigambo ky'emmere kikwata ku mmere kati kyekiri ku mumwa abantu emmere babuzisula musuzi mu nsiko wa mmere mu butuufu obubbi bw'emmere aba mubi abantu batema amatooka amato ne gakulira mu nju ne gakola katya kati omukulu ayombye nga naye nawe olabye ddala ensonga gy'ayomba ntuufu mu butuufu ye tekisoboka nti omukazi ono yandibanga yasaze olukwesikwesi n'abeera nga emmere yasobodde okuba nti nagikweka ate ansuula era mulosi ekyennaku nti ensonga kale nga bw'okirowooza naye ate sikirungi ekyennaku nti ensonga omukulu ate azambazza mukyala maama w'abaana ewaka nti ettooke linateko kubanga amanyi we liri ko omukulu muganda wange ensonga zino ez'emmere eggwanga lwekyalo kyonna kyonna bwe kiri obubbi bw'emmere bukutte wansi ne waggulu naye nze nina omuntu gwe nsobola okutwala ofuna obukuumi ensonga ngisobola bulungi nnyo n'ofuna ki n'ofuna obuyambi mwana wange ekindeesi wano omanga mbadde neetaaga nga waliwo ensonga zekyakwagazaamu naye eri omusajja abeera bize kuba musajja akola atugenda gende kati ng'amuliriddemu mu nsonga ezo yamugamba tugende nze wakiri kukiba ku kyemmere sijja kulimira babbi tugende ontwale wakiri sooka ontwaleyo ko yemba nina gye njagala okulagako yamugamba kale tugende naye kizye mbadde ndagane kankutwaleyo ggwe kyembasaba mulina okwegendeeza ne mumanya bannange bannayuganda waliwo babulooka ng'omuntu yebbulooka wabasawo baganda nga ye kimubeezaawo kubeera nga atwala bantu ku nsaasi kuyiga bulogo kati omukulu ono bulooka twamulabye nga firimu etandika ng'atwalayo omulenzi abadde ayagala obugagga kati atuteo ne muganda bwe kulwa obukuumi tuzze sayidi eno lwaki nsonga ki gyemuwa ye mwafumbye emmere ki bafumbye kawunga mbadde mwatufu kati baasi tuli ku bavubuka banene avubuka bano tebaagala kukola ndowooza obalaba bano bannyinaabwe naye beebuuza n'emmere gye bafumbye tebamanyi kiki balina kulya kya lunaku lwaleero omusajja n'okula newenkana bwotyo naye nga tomanyi nti ewaka natutalawo mmere bwe nti gye nnaalya kugamba wobuliza omukazi kitegeeza tewakoze enteekateeka kale nno baana balenzi beekyanga olwokuba tebamanyi na mmere bagenda kulya kawunga ne bagamba atukkirire tukigamba baddawa ate tebwalwa abakulu ne batuuka omukulu n'amuleeta alese nno muganda we amulese ku nsonga z'emmere tegeeza nti waliwo ensonga bakiwuli wano era si birungi ebigere bino nze kwebaza ewatu ekintu kyewankolera kati kutooke ndya kutooke eryengeddeko okukuumye muna ejjajja yasekamu kubanga ensonga omukulu bunso omuntu omukolera nadda neyeyanza oba kugamba nabaako kugamba okusiima kwaleeta mutuufu toyinza butaseka kati aleese omulala ensonga zezo zezimu nti sebo buzibu ki tulinganga obubbi ku kyalo kyaffe okuva omusana bwe gwayaka ne gubeera mungi nnyo kati obubbi bw'emmere ne bweyongera era nga banzibye ettooke lyange kano kafirimu kagenda eri mwenna abalimu bano bakyala kyempadde mwababbi nazzi kuno abantu tebabbibwanga abantu baganganga ebintu byabwe abantu bafunanga obuzibu bungi nga bagomba ebintu betasobola kukolerera si kirungi kwegomba kintu kya muntu nga tasobola kukikola wakiri weegombe naye ng'ogenda kukikola waliwo okwegomba kuba bw'oteegomba aye tosobola kukola naye okwegomba ng'oyagala kubba kituuse kyekintu ekisinga okuba ekibi kati abantu beegomba amatooke ne beegomba ffene ne beegomba ennyumba ne beegomba ente ne beegomba ki ne babba bwe tuyita bakyala kimpadde kati munnanga abantu babakolereranga babayizanga kati tuli ku maanyi g'ebunyolo kati bano busitoomubba alumba bulumbi wa mutuula ku ngo n'obuuza ku bantu kati ku luno baabano babuuzeeko baabo balabye bazzukulu omanyi bw'obeera nga okolagana n'omusawo muganda buli kanaku obeera bwe kintu kyakusumululira mpolampola okulaga nti awo abaagi kati olwaleero omukulu ono aleese ate nabuzaana asooka abuuze ku bantu leero azze kubabuuzaako gye gwatuyitamu ennyo kati omuntu okulaba ku ttooke lyonna babbali bbe era nga jjajja nange ensonga enkulu endeese yakuba nti nno sisobola kubbibwa mmere yange oba emmere yange gye babbye bagikomyewo ensonga yonna ensonga omukulu n'ajanjulira nabuzaana yonna nga bweri obuzibu bwa bubbi bwa mmere bannanga omubbi w'emmere omuntu akola obubi by the way akwerabisa katonda kati sawa zino omusajja amutadde mu nsasa ensonga azijja ewa katonda azitutte mu nsimbi ziizo jjajja yekkanya n'abalamu n'agamba kati kati nino ensonga nirino bwe tukola bwe ruti ensonga bwe zibanga za mmere komanina osimira kwani
munkono jajja mukambwe mu tomukolako kyejo emugamba gwe oyiguliza wano gwe muzukulu tomugamba ali mutebasema mukono jajja mbadde sinamugamba tokimugamba muzukulu ensobi emu gyokola mu ssabo mwenna batwalire wamu kati yaleese omuntu ono kitegeeza yaleese obuzibu omwina omubuli amateeka gabaawo oba olina okuba nga ogamanyi kati nga nabuzaana atudde ebbali oyo yenna tukunda mase amanya gaga ddala nga omukulu oyo akutte Sonko jjajja ye Kasirye John Bosco original names kati omukulu oyo awunya mu Sonko ye Kidde Esteleo namukadde basajja bazanyi balulango kati nga aleeto oyo yesega wa John Bosco original names kati tutandise filimu ngenda kubamba nnyonnyola buli muzanyi mu bategeere byonna kugamba n'osobola bikola nije gitokera ninakomawo bana sofuna balina omukulu n'ettooke lyamulumye nnyo ebyaddala ettooke lyamulumye ettooke baalirya ddala naye agambye ettooke linaakomawo kale kwegamba olaba ndowooza ababba ekintu kyemukosa ku bantu omuntu atuuka n'alwala n'akatwewungo kaakano nonno tukole tuti byenagamba nobabituukiriza jjajja yamugamba ekyo tekisoboka kale nno yamugamba katugenda kukola bwe tutyo okuuma emmere esigadde muzukulu ogenda kukola bwoti ogenda genda bwonna ogenda ofune omuntu yakafa bwati eyakafawa mugwanika baasi yamutuma omulambo oguli fresh guba fresh wadde guba mufu gyogenda okubanga omumaaso ako nkwe n'omuti ogenda okubanga gumutambuza yamugamba bw'onaavula bwafudde bw'ati nga yakafa gw'olutuukawo ngenda kuwa eddagala n'omuti eddagala lyogera ddi mu maaso ako gw'omala okwata omuti guno odde gy'odda oyite omulambo ogwo nkuwadde buli lwolwogukonangako kyokugamba okukola kibukola bwe nkuwa omuti ogenda genda omukoneko genda okuume tegeza jajja ojja kumpa akantu kemukone ngenda kuwa ddagala lyogera ku maaso ako n'omuti gwo n'omukonangako abeere nga agenda akuume gy'oyagala ekiro bwe nkuwa omuti guno bwe gwenda ogera obanga gumutwala gy'oyagala oba gy'agenda okukuuma by'oyagala ebyo akuume genda mu nnimiro nga kugenda ensonga nga bw'oziwulira ejjajja bwe yazoogera era bwe yazisenkana amugamba nti ensonga zino gwe kyengenda okuwa eddagala lino bw'onaaba omaze okumansira omulambo ogwo ojja guyita naye bw'onaaguyita waliwo akasinge mwogenda ogussa guwa akasinge akaagwo naye gwe buli kiro ojja kukwata omuti guno ogukonengako gugende gukuume okitegedde teri muntu agenda kuddamu okubbira mmere muzukulu mbulabula beera mwegendereza wegendereze kuba kino kimanyi kituukawo oli mu kaseera kazibu kagezanga nalabibwako abewakawo bonna yadde n'ogu n'omukama omanyi buli kintu kyonna buli kirungi kibaako side effect bagamba teri kizibu kitaliimu mukisa ekizibu ekitaliimu mukisa tekiba kizibu kaakati munnange muganda wange ono baamugamba ekigambo kimu nti waliwo ekintu kyotalina kukola kituufu ogenda kukuumibwa era obukuumi ogenda bufa teri muntu agenda kuddamu kubba naye tewabeera nsobi yonna yonna mu muntu ow'enjuuyo ku bantu ab'enjuuyo alaba ku mulambo ogwo abalala bonna ab'ensi bagulabe naye ab'enjuuyo tekuba n'omu agulabako kola bulungi nja kukola tosaaga jjajja yasimbawo amannya awo ku nsonga eyo nti tozannyira mu nsonga eyo singa onaakola ensonga eyo tojejjusa gusibire mu kisenge webuziba gugobe gugende gukole ku makya genda ogujje mu nnimiro nti ekyo bw'oba okikola muganda wange nti kale n'abutabulira eddagala era kwe kutabula eddagala erigenda okukola emikolo bw'atyo naye ng'amukuutidde tukole ensobi kuba oli musajja mukulu kino kyogenda okukola kigenda kukuyamba mwana na muzzukulu bw'atyo natandika okutabula eddagala n'atabula wadde okumukuuma n'atabula kumuweebwa n'atabula ku buli kimu n'asooka akola ki amuzingira awo kati munnange omusajja mukulu nga yekkaanya baamukwasa eddagala ero ddagala lyonoogumansaako
guno omuti ogulaba omuti ogulaba gwe gujja okuyambanga okwanguya ensonga okuwonako omukono buli kimu nga kitambulanga bwokyagala otegedde jajja muzibu nnyo mu nsonga zino. Omukulu yali seba aleta omukono gumukoye gwe oyagala kuzanya kino kiyita kitono saagala mwezi guno kiddiranga otegedde buli lwoteeka omukono gumu nga balina kyebakuwa bakutikka obuvunanyizibwa bakutikka obukulu bwonna oba otaddemu okunyooma kale jjajja ekyo kimujja mu mbeera era ekaseera akulaba nti amugambye gwe tomanyi kyeweetikka akakantu kakirinyo naawe tobanga ogenda nakundagane kale kati wano obuzibu buva obuzibu nti abavubuka bano essaawa zineno bali mu kweroboza mu nnimiro ennimiro etali yaba mulya nnimire nti okuva wali eri nga begalamiza sabagambe nti bafumbye kawunga kaffe tugende twenoonyeza ettooke kati tunula balobozaamu eddene eyalima tamanyi gyali tebamanyi gyali naye bo basazeho beeroboze wali oli emmanyi wali lye nalaba wali tugende wali kulira eryakibuza emmanga kakati ebirima okulya kuba kigololiza mu kulya kokka tulina okutundako nze nkugamba ekyokulya kati wulira ensonga omubbi abbi alyeko n'otundako atundeko kwegamba waliwo kye bayita kifiiriza ye mubbi naye omubbi mu nsi muno simanyi kuba buli kimu kyonna kye baweesaweesa ekisinga okubeera ekyobulabe kibeera eri omubbi kati batemye ettooke baabano naye buli kintu kyonna kyonna ekiweesebwa ekyobusagwa bakiweeseza mubbi baweesa ejjambi yeesala ne banoonya eddogo erisinga kati kye babaleetera bona kati bano be babbi ku kyalo baasi kati baana balenzi bano nga bamaze okwetikka ettooke bwe bati bafulume tunula olabe balinga abali kazinga tunuulira amaanyi g'ebunyolo ggwe kati gano ge bayita amaanyi agaddala tebabuze olowooza balaba olusuku baasi kati omukyalo ono muwala we kati baba bazze okusala endagala kwe kulaba abakulu bono bayita mu lusuku by the way naye ate okimanyi nti balinganga abali mu ttale baasi kati etandise tuli ku Kinnayuganda nakugambye buli owulira nti Kinnayuganda tuula butuuzi kubeeba ssawa yakuyiga obaako nekyojjamu kyonna Nankula Adija yatukulembedde abazanyi nga Kasirye John Bosco naye mwali mukano tuba tusumuludde nga Nabokadde Kide Esteleo naye mwali mukana akatandise gwali ewala sambya kofe tusumuludde Filipo ne Hangani omwana w'abandi Natukunda Masi naye mwali mukontakabuzeemu gwali esembera kino Kinnayuganda kitutandise mugo gwa filimu Fahad wali gutunuulira gwe squad ekulembedde filimu ya leero baasi nga nesega wa John Bosco mwali mwenye nakugambye twasumuludde teweerabira nti Vijay Patel naye akakutemo